Kuliro obulamu bwange ekibiina otamanyawo okuma. Gwe muntu gwe soogera naye, gwe sisuubira nako. Ojjawo unkolera choice ku gwe nnina okwagala. Kati nsawo omanye okoma. Tokafuula kajanja, okusirika tebuba butamanya. Mukazi gwe gyebali. Nokwo. Gyebali. Kale sebo naye gyebalika. Naye? Tinokwogera nnyo tokusisinkana naye. Emizigo gino ng'ogifudde kirala. N'omusajja awo atali musango olabye okuka. Gwe awoola bwoli okusanyeza. Buli lunaku osenya ofujja wano. Awantu wonna n'ojama wazaawo. Kiki? Abaana baffe bazajjira wano mu compound. Bw'osenyeza, bw'otuula bw'ositama buli lunaku okuva ku makya. Weesiba bitya wano n'otuulamu. Lwaki ebyo ebintu obikolerako mu nnyumba yo? Kati fa abaana baffe bayita baddeeyo bazannyira woosenya woofujja gonna wonna emisaaga yiba wotuwemulira wemulira kiki naffe tulina abaana gogo tulina abaana gwomanyi lwaki ebintu bikulire mu nju yo otulemeseza enju eno serwajja okwoda Naruoga manyiriddwa mu nsi mukati guno kyenjagala okubuuza guno omuzigo gwagusasula n'emizigo giveeri naye otutamye wano naye olikoma ddi okumbojja otutamye nkeererako n'ombojja buli kaseera n'ombojja kati nze okutuula wetuula kwa mulungi ofa buli kaseera n'ositama abaana baffe be bayitawo nze kankubuulire Bwobanga manyira bali bawita naye sinze naluoga anti omumwoyo balireze suuti ezo ziringanga zebasuula zewalona kikulumirawa wadamuwa omusajja okumanyira abantu Batya buti kugamba neze yo kankwatu. Njatulira kati onjatulidde ofunyemu kyo ndowooza olowooza nti ogenda kukyusa nnyo. Beera yonjo wala omukazi ayonjo walako. Ate nafumbirwa gwe. Ate nafumbirwa gwe. Anjasamira. Tulabye ne bbaawo. Zanna munnange kankubuulira. Ebyo bye mugenda mumanyira abaana b'abandi n'odda wali n'osanga omuntu ng'ali mu mirembe gy'ayisa ku mirembe. Mirembe ki? N'ojja omubakira. Leero njagala kikwamule. Tulina abaana naye bintu by'okola abaana tebalina kifaananyi kibetwala kituufu. Muba muzimbe wa muba mwagala bifaananyi birungi muzimbe mukomera mukalireyo bantu bakulu kumanyira bannaabwe kati nze bwetudde bwetu kikulumanyo njakutuula kikulume ne bannonjagalakino bisambadde ensenya bulungi naye kati kanyongeremu wanu kanyongeremu amaanyi kibalume kibatte kati wano mpanze nnyo mpanze mu kikopo kyange njozaamu wali nga nywebuyonjo Otama. Wazunzizo obwo obukanzu. Lengera nenga tozimulinga ngeza mu wabutwa. Lengera kabuto kamutumbide kamulinga ngensu wanza. Sagala kumanyira. Sagala kumanyira. Ate nolowooza mbadde nsaga. Gwe. Njagala omanyire bali bato bano balwita. Beera ku muyonjo. Zalina woga. Sijja kuba muyonjo. Gwe wanzala. Akamanyira kamujute n'omutumbide. Wono. Wachoshafuwaza. Chagwaza munjuyo. Hey. Wana akabalaza kwetude kako. Kantudekako n'omenyesa n'ebisenge bya mukama wange nze kankubuye saagala kummanyira manyira bali bakwita bano bapangisa banno we mujja muzunza akamanyiro nze saagala mukammanyize saagala mukammanyize kuba siri wa bulijjo saagala kummanyira ate gwe onsanze kiku ekiri kuba nandi kulaze gwe kyotalina kulaga omanyira manyira ng'omanyira nze naluoga omanyi mmwe busajja mmwe mumala okwepankapanka bino bye mwepankira ku baana b'abandi mmwe nze nyinza okukuba gwe nze saagala kummanyira nze twojanga mukummanyira ne bali banno bagambe bajje bakale mujje munkube anti abapangisa bano mulina akamanyiro nti bwentuula wano kwagamba bulijjo kibaluma okumalayo omulyango kibatta nenja kutuula nkugambyeko kajja kuŋŋambako ngani guno mwokugirira muno amasuuti gwe njagala omanye bapangisa bano manyira bali balwita mpulira bulungi nze naluoga simanyiro sisobola kuta kola wakyokola banno